Ensonga eri mu ggwanga ekutta Bannayuganda omubabiro, buli omu ali ku bukadde na deri ya Uganda Airlines n'emisaala abantu gye bafuna n'omukyala bambi akulembera Uganda Airlines abantu bamulemeddeko buli omu bannange ssente nyingi nnyonyonyonyo talina bibaluwa talina biki n'ensooka n'entunuulira ndabe kikye mwagala okwogera ekituufu what are you insinuating mu nsonga eno naye nze nno kambabulire. Tulekerawo olugezigezi omanyi abannayuganda tulinanyo olugezigezi n'akajanja n'akatiiko tuyina olugezigezi abannayuganda kambawuli naye nolaba mp joel sinyinyi omulamba se baali ku mukyala musoya soya mumanyi ye bayirawo ye bye yakola okutuukawo kwaka akakiiko akakulembera okunoonyereza okwo mumulowooza ye mbu byerufu nnyo mbu ye alumirirwa abantu mulowooza ye tafunawo omusaala awo senyonyi awo tafunawo omusaala okiraba ofunawo omusaala oli ku ssente z'abantu ba gavumenti ssente zaffe zetugwa nawe zoolya ngaoli omukyala zaalya naawe zaalya ate ye nno empeereza yenze ngisiima naye gwe abantu bennakawo bategekera mupiira simanyanga bagende basamba omupiira okiraba muli ku mukyala sooka gwake ginyi ogambe nti balinanga omusaala wa mps bwetufuna mungi tusooke tufune miliyoni 10 then nabafuta tutandika kugezesera kuba muyina obusobozi muli ku mukyala mulemeddeko emirembe let's stop this drama we omukyala akole kubanga yasoma ddala bye yasoma byebyo byakola mwagambye mwenna mutalina bisaanyizo mugamba omusyansi oyo omukyala eyasomera ku university bayina bemakere university is one of the best universities in Africa and in the world ekyakimenyawo simanyi kyoyogera buli muntu yasomera emakere tukimanyi twasomera mu university esomesa ne tusoma teri ku bayibuuzo we are educated by the best professors abantu abasomesa emakere they are the best professors basomera mu institutions ezamanyi mu nsi they are educated they are very well you know beba tusomesa kakati omuntu yasomera emakerere mugamba mutya mbuno talina bisaanyizo biddukanya Uganda Airlines lwaki tabiina omukyala yasoma social works social administration kati mugamba mutya omuntu yasoma social works ne social administration talina bisaanyizo bikolaki biddukanya kampuni namba e kampuni ya Airlines lwaki tabiina kyemugamba emakerere yasomera university gye mwagala okubamu ebituli nti byesomesa ye lwaki omuntu amala okusoma mu Uganda n'atikkirwa ate ne mwagala nsooke ngendeko mbusimanya ayina gundi emu ate kati mwagala mutya nsooke ngendeko e Bungereza nzire mu mbangulo kyemugamba makere tesomesa yasoma ku administrate kati Uganda Airlines lwaki aba talina busobozi bugiddukanya mbu talina bipapula mwagenze ne mukebera transcript ye makerere nga teriiyo mwageza ne mukira transcript omuntu okubanga tadde transcript tekitegeeza nti yasoma gwe oba ovuga emmotoka kati nze wemba nvuga emmotoka nga pamiti yange nagyerabidde waka kitegeeza sikiri y'okuvuga emmotoka envuddeko like a transcript is just a document kipapula kati gwe oba kuwa omulimu n'ogenda ng'okola mu banka otambula n'ekipapula ky'obuli lunaku ng'ogenda ku mulimu nti oba okireka waka n'ogenda n'otandika okukola that's it yakireka ku university bamutikira obujulizi bwebuli evidensi weri bamutikira kati ali mukukola kati ekipapula muba mukyagazaki mulemedde ku mukyala n'emisaala gyafuna bayiga wanye nosonga nkulu mugamba mutya nti omuntu yasoma social work social administration talina busobozi buddukanya Uganda Airlines ng'ate mwe kennyini mugamba nti yasoma MDD alina obusobozi obuddukanya ensi nga twali tugenda kulonda wadde ne yasoma MDD in fact na diploma si bachelors okuddukanya Uganda kati yasoma social work social administration bachelors talina busobozi buddukanya Uganda Airlines ogwo omusaala gwafuna gwegonze kambabulire abannayuganda tulina akatinko tulumirirwa nnyo ebintu ebitatuzimba omusaala gwafuna gwego in fact bamwongeza n'okumwongeza kubanga omulimu gwokola Uganda Airlines yali yavaawo dda nga tekyaliwo okitegera eno kampuni mpya omuntu okugiddukanya ebbanga lino Uganda Airlines yakuze buli muntu alinnyo ku nnyonyi ya Uganda Airlines we recommend nnyonyi nungi okiraba they have the best services very comfortable very professional people kati omuntu okuddukanya such an institution like n'oddukanya kampani namba bw'etyo n'eyimirirawo nga buli muntu agirinnya arecommendinga nti butuufu this is good work kitegeeza you have to be getting good salary ba MPs nga bafuna millions simanyagana simanya asatu mumeka bo nga temukayana I think actually ba MPs bebalina n'okufuna sente tuno okusinziira ku bantu abaddukanya companies westyo ba MPs bo nga temukayanya musaala gwabwe ndaba wane eno simanyanga ssennyonyi
Simanyaga jewelo senyonyi. Oso ya soyo omuchale bibuzo. Omuso ya soyo bibuzo. Gwenga toka ya nanga bakuwa dogo omusala. Gwenga kuwa omuji gwe kutu mparlament. Omanjiwa MPs intibanji. Olindo yali omu. Omanjiwa MPs intibanji nyoba basuka nechi kumi. Buli omu afuna milioni zisoba muasatu. Lwati mwete muka ya nemufuna milioni inga kumi. Wa mulubili wa bandu. Muli kumuchala mumu maseke mirembe. Sente zafune zumbede mwagala afune meka. Tano. Obade ya gala afune sente meka. Okudukanya Airlines naba atimeti ya mtu aniso kulete ngozi ya marua mbosima nyango mwakuma chatawe ya Rwanda. Yes, chatawe ya Rwanda. Mwe wachitamwe ba Rwanda baba itangane nukuluwa nebaduka anga budus nebesu aneno mkampa lolo talo wa lutatu kanyo nebaduka nebeweka nebata kulachi nebata Rwanda katioli ya guma na Rwanda tatawe na afa. Oshitegera umuzei nafa akolelela abana be she deserves the salary she's getting. Mulekerao zineno scandals muri mukututekako. Oshitegera mulekerao tulekanira mulekerao tuma lake mirembe lwachi taina mugamba mutya buno taina bipapula teyasomera makeri zinte university yasoma aine papula simanya ngeti papula chete yatija yes yagenda kusoma nange ngeti papula change sachi ja e makene teshitegeza kino byekola sibimani. Oshitegera we just get knowledge. No soma, niba kutikira, womama kusoma genda kola. Ochiraba, kati, chilinga kubela ngo. Na, wafuga mtoka bulu, nabu kati wewele vile pamiti yoru orumu. Oba wewa. Chitakeza wewele vile wafuga mtoka. Ya soma, degree weli, obujudi ziwebuli, omuchara bumuveko, in fact, ate wawa tatawe ya Rwanda, anga tatawe wa amuta. That's even. Tusirike. Kubanga yafa omwana we kati ali mu bibala bya kitaawe akolera Uganda akolera government yafa tutusaka empereze nunji kubanga Airlines ziri mu mpereze na services nunji abigena maso byonna abantu basima simiti nange dala Uganda Airlines no rasha tulekerawo akajanja tulekerawo olugezigezi nga bala mu yabagambye mulekerawo akatinko tulekerawo benduru tuwefula nti nosimanya nga kitwe bitutengako mubali ba MPs centers bafuna. Ngamba de tukaida, twandi sose kaya nila wa MPs. And the my issue is tulekela wa kulimba limba novu nafos. Tusoka tukaida wa MPs, etisoka wa watole kubanji nyo. Buli mu MP wa ba mutola ko milioni kumi na tano, ni basigalanga bafunanga kumi, yozo ziba mala. Wachidawa, bafuna nyoni, bafuna allowances, bafune moto kezi, abwelele, banwa maftaga, abwelele. Let all those privileges be scooped out. Nena wa MP joelu sinyo nyomla, basi wali kumuchara, soya. Mumani ye by the way yebi yakolo kutuka ukwaka kachiko akakulembera kunonyereza ko mumuloza ye mubyerufu nyo mbuyalumirirwa abantu muloza itafuna wo musala osenyo nya utafuna wo musala okiraba ofuna wo musala oli kuseteza abantu ba government seteza feze tugwa nawe zoli ango oli omuchala zali nawe zali ate ye nempereza yenze njisima na yebwa abantu bennakawo bategekera mupira simanyaga bagende basamba omupira. Oshidaba, mwani kumucha, soka kwa kejini yogadeti vati nangu, msala wa MPs wotufu na mungi, tisoketu fune milioni kumi, then now after tranka, ugesi, sila kwa mwino msobozi, mwani kumucha la mnemedeke mnembe. Let's stop this drama, we omuchala akula kubanga ya soma, dalabi ya soma biebio biya akula.